Mukwano gwange ali ku AKTV nkulamusizzaako wulira ensasagge. Omusirikale wa poliisi amamiridde ebyasi mu basuubuzi n'amala n'abulawo. Mukwano gwange ampuliriza. Emmundu zifuuse emmundu, nkugambye nti ono akedde bwannawanja n'agijjako akabaati kati wulira ebiguddeyo. Mu ngeri emu omusajja eyali amanyiddwa nga Jajja Ichuli eyattibwa nga May 6 mukwano gwange ampuliriza. Kakati nno poliisi erumiriza driver we n'abalala mukwano gwange 3. Ho biba bijiridde. Byonna mbikuleetedde olunaku olwaleero kobeere ng'obiwulira naawe otegeere nti Jajja Ichuli Ismail ono teyeefiira, embeera ekyagayegaye mu musango gwe era abaamutta bandibanga kandi bajjuutuka mukwano gwange ampuliriza. Kati wulira amagye ga UPDF agakubiddwa e Somalia nze nkuwa obutambi wano munnange bangi ne batokomoka okusinziira ku gavumenti egamba nti bafudde 50 wabula ate yo Al-Shabaab eno nga yabasindiriramu ebyasi ne zibbomu ez'omugirano bagamba nti batta abasirikale abasoba mu 137 era n'abalala ne babawamba ne bakuulita nabyo nabo ate nga abalala babaleka bafumbya miyaji nga tasobola otaasibawo yali ku mimwa. Kati nkuleetedde abakulu kye bategeezezza embeera yavudde ku ki, ani yavuddeko olukwe luno abasajja bano okubeera nga bakubwa era bagenda mumukolera ki, ono yaleetedde bino okubeera nga bibeerawo. Mu ngeri emu tugenda kubeera nga tutegeera ddi UPDF lwegenda okubeera nga eva mu ggwanga erya Somalia kyaddaaki tumaze ne tutegeera mukwano gwange ampuliza byonna ogenda kubeera nga obifuna. Kakati nno n'obuwombeefu kankusabe video eno sooka ogimpere ekigalo mukwano gwange ampuliriza. Jjukira nti bw'ogiwa ekigalo obeera ogiwadde mileage obeera ogipuushinze olwo nga buli munnayuganda agenda kubeera nga afuna information eno. Gwe kasita oteekako ekigalo bweppa obeera onsasudde. Weebale nnyo weebalire ddala mukwano gwange, nja kukakasa nti tolina ttima ampuliriza. Mu ngeri emu nja kusaba omupya subscribing bw'otyo okone ne kade tubeere nga tutambula ffenna mu waaka waffe olwogoto lwawaaka obeere nga tolusubwa. Kakati katutandikireko ku musirikale owa poliisi ono mukwano gwange atanywa guteese eyeesuddemu akambaayaya akatambuza ennyonyi ekiro gy'oli tebuukye. Ono n'akwata emmundu ye eya pisto n'amamirira amasasi mukwano gwange ampuliriza. Kakati bino byonna byabadde wali mu kibuga Kuumi olunaku lwabadde lwakosajjo. Omusajja ono amanyiddwa nga police constable Emmanuel Otiek Igule. Kakati ono yateeberezza omusuubuzi w'ente amanyiddwa nga George Okia okubeera ng'ono munnange yeebagajja mukyala we n'agenda n'amukolako sompya. Kakati munnange ono n'aga nti kino tekijja kubeera nga kifuuka kya lubeerera, omusajja ono yina okubeera nga mumukolako. Kakati ono kyeyakoze okusinziira ku mwogezi wa police Uganda's police spokesman amanyiddwa nga Fred Enanga. Omusajja oyo munanga agamba nti omusajja ono police constable amanyiddwa nga Emmanuel Otiek Igule yasuddemu akambaayaya bw'atyo n'agala okubeera nga munnange asanya obulamu bw'omusuubuzi ono. Byaddiridde okubeera nga ze amuteebereza okumala ebbanga. Kakati ono kyakoze n'agenda ne yeefuula akyalako ewa kojjaawe era n'ategeeza mukyalo nti sigenda kukomawo, sigenda kusulawo, nja kukomawo nkeera. Kakati ono yabadde ateze nnyeebwa ng'akimanyi nti waagendera omusuubuzi amanyiddwa nga George Okia ajja kujja munnange asobole okubeera nga yeegadanga n'okwejavaana mukyala we. Kakati omusajja ono bwe yagenze ewa kojjaawe yasuzeeyo kituufu naye yakedde nnyo n'asooka n'enkoko yazikutte mimwa nga tezinnako okolima. Era ono genda okakana ng'akomyewo mu maka ge munnange bwe yakonkonye omukyala nga aggulawo era nga mu nju ali mbuumu. Jjukira enju gye basulamu ya mulyango gumu. Era omusajja ono wa poliisi teyamatidde neyeejaga n'akabeerako ne mu kitanda nga teri kiriyo ng'omukyala ali yekka mu nju. Omusajja ono teyakomyawo bw'atyo n'asirika. Kakati n'afumba omutwe n'ayiya pulaani endala naga nti omusajja ono nja kumukwata. Kakati kye yakoze ng'agenda mu katale munnanga ak'ekkumi ak'omubuulo abasajja bano gye batundira ente. Kakati bwe yagenze mu katale kano ng'alumba omusajja ono omusuubuzi ng'amuganja alonguzeeyo ekirume ky'ente naye ssente ziri waka gy'ogenda okubeera ng'ozisanga. Kakati omusuubuzi nga teyabadde mubi mune ng'akwata kirume ng'akiwoono ng'ono akitwala. Kati ng'amuga ojja kujja okime ssente. Omusajja ono kye yakoze wakati yabadde weera ng'avaawo. Kakati ng'era aleka tewali aliwo ng'alekawo mukyala we ng'amanyi omusuubuzi ono bw'anajja ajja kwejavaana bwejavaanye engeri gy'ate yajja okubeera nga tasanzeewo musajja munne. Kakati omusuubuzi kye yakoze bwe yazze munnange ng'atuulaawo wabweru ng'alinda musajja talina kye yakoze. Kakati omusajja ono bwe yakomyewo era yasanze tewali kigenda mu maaso obusungu nga bumukwata
ngatandika kwesonsa onjagalira mukazi wange munnange entemi abiri ng'asseeyo pistol era bwe yasseeyo pistol eno munnange omusajja omusubuzi n'ateeka kakola tondeka munyuma omusajja n'akuba amasasi 1 2 3 naye gonna gaakutte miisi era omusubuzi ono nkakasa yalidde enkoko ye oba ambaata ye munnange yayise ku lugwanyu teyafudde omusajja ono omusubuzi mu katale k'ekkuumi munnange amanyiddwa nga Emmanuel Otiek Igule bw'atyo munnange nga asasira amasasi omusubuzi amanyiddwa nga George Okia nga asimatuka munnange kakati omusajja ono wa poliisi yamaze okukola ekyo n'abulawo naguno gwaka munnange tanaddamu kubeera nga alabikako okusinziira ku spokesman wa Uganda Police amanyiddwa nga Fred Enanga mukwano gwange ampuliza kakati ebyo ngo bitadde ku mabbali mu ngeri yemu munnange nakunnyonnyodde nti omusajja Jajja Ichuli teyeefiira ono munnange poliisi evuddeyo netutegeeza nti dereeva we bakyamwetooloola nnyo balabe ddala dereeva ono kiki ekyamuviirako okubeera nga yasigala mulamu nga taleko yadde enkwagulo ng'ate abantu bangi tubalabye abazze nga bakubwa ebyasi munnange ne bafa baddereeva baabwe kwe basookera ku baddereeva nabo ne bagenda nga munnange babaseka kati ekyebuuzibwa poliisi yegamba nti ono yawona atya n'abeera nga taleko yadde enkwagulo ekyokubiri lwaki omusajja ono emmotoka eno bwe yakubwa amasasi teyadduka nga wadde tattiddwa lwaki yagwa kavawo wennyininyini ku mmotoka wennyininyini n'alemera awo era kigambwa nti emmotoka eno ku sayidi eno ey'omugoba yasangibwa naye wali essasi eriyiseemu naye ate ng'omusajja ono teryamukwata era omusajja ono kigambibwa nti ebyasi byali byakamala okuvuga munnange emmotoka epaakinzaawo ddakiika yemu basanga emmotoka erimu handi bureeki emmotoka ng'erimu ddaabo y'indikeeta emmotoka ng'erimu amatala kakati ekyebuuzibwa amatala gasobola okuba nga gaaliko nga gaaka naye yafuna ddi obudde n'alowooza nti kantekemu ddaabo y'indikeeta kansike handi bureeki emmotoka ono njiroko ng'eri bweti ekirala poliisi eyeebuuza egamba nti omusajja ono amasasi gaali gakamala okuvuga najja ku mmotoka n'atandika okwejaga n'atandika okubeera nga alina byapakululamu alina byasikamu bwaggalawo bwaggulawo abakuŋŋaanye ne bamugamba va ku mmotoka leka poliisi ejje ekola ogwayo omusajja ng'alinga atalaga nti oba atidde oba waliwo n'embeera ebadde kakati obuvumu buno buli muntu yeebuuza omusajja ono yabujjawa kakati no poliisi eyegamba nti ono alina okubeera nga annyonnyola ebibuuzo bingi asobole okubeera nga agimatiza ku mbeera eno oba ddala ekintu kino naye teyakitegeerako mukwano gwange ampuliza era okusinziira ku muwaabi wa gavumenti poliisi egamba nti ajja kubeera muwaabi wa gavumenti ajja okusalawo oba abasajja bano bayimbulwa oba tebateebwa jjukira nti ono aliko abalala 3 mukwano gwange ampuliriza be baagattako okubeera nga babatunuza mu nsonga eno banyonyole nnyo oba ekintu kino tebakimanyiiko eky'omusajja amanyiddwa nga Jajja Ichuli All Access Ismail eyattibwa ng'ennaku z'omwezi 6 mpuliriza omwezi ogwali ogw'okutaano omwaka 2023 n'aziikibwa wali eri ekatwe nkokonjeru mu Mukono district ampuliriza kakati ebyo ngo bitadde ku mabbali mu ngeri y'emu amagye ga UPDF munnange bagakubye ne bagaleka ne mu kkubiro gano nga bagamba nti gaafudde agasoba mu 100 okusinziira ku mawulire agavudde mu bayeekera oba mu batujju aba Al-Shabaab kakati ate mune gavumenti ganti just bantu 5 bokka be baafudde naye nga tebaweze eyo yona ennamba wabula ate amawulire amalala okuva ku BBC bagamba nti bano abasajja balaka baafudde n'omuwendo ogusukka mu 137 nga Al-Shabaab bwerumiriza okusinziira ku BBC kakati nomuneje bukedde onako olwaleero ng'omwogezi w'amagye Brigadier General Felix Kureji avuddeyo n'atukakasanaga nti bano okuttibwa wabaddewo obunafu bw'amaanyi nnyo okusinziira ku bakessi baabwe abakessi baabwe tebaakoze kimala baasuddeyo gwa naggamba nga balangazze ng'abaakasibira embaale kakati abasajja bano ne basobola okubeera nga bazibirizaako eriiso limu abakessi nga bali mu byabwe ne basobola okubeera nga babakuba ewaluma era ogendo kakkananga bano munnange battiddwa abawerako era bano bagamba nti kakati tebagenda kuddamu kutwala abantu batalina bukugu bumala okusinziira ku mukulembeze w'eggwanga agamba nti kiteeberezebwa nti abantu bano baali tebalina bukugu bumala abagenda Somalia nga balooza bagenda ku pikiniki kakati okusinziira ku mwogezi w'amagye Brigadier General Felix Kureji agati bagenda kuddamu kutwala muntu n'omu nga talina bukugu bumala Somalia bagenda kulondamu abo bakakole banfuba abalina experience era abali fit okubeera nga batukagana n'olutalo oluli Somalia kino kiba kitegeeza ki kitegeeza nti abadde basuubira nga tulina ekibuuzo kyaffe nti UPDF bavaayo ddi bakomewo mu ggwanga lyattu Uganda kitegeeza nti batuzzeemu bulungi nnyo kubanga baga tugenda kutwala abalala balina experience abatuli fit
abali fiti okubeera nga batukagana n'olutalo luno kitegeeza sibaakuvaayo kati gwabadde asuubira nga olinayo omuntu nti wakuvaayo kati munnange nedda okujjako bayinza okukyusaamu obukyusa ne batwalayo abalala naye nga na bano bakyaliyo era okuvaayo si kwakakati ampuliriza ge mawulire gosobola okubeera nga otegeera. Nze ekemasa kutimbe gagadula eketv okubeera okutembeta ensonga zonna n'okubeera nga nkubira toch mukwano gwange ampuliriza okubeera nga tusunsula mu waako ono obeere nga omutegeera. Ssaabasajja Kabaka awangale alamule Buganda. Bye bye.